UPDF Act n'amateeka gana amalala galaga nti emisango oyina kubafunaana gye bagamba gye baddiza wano singa ebadde treason baaliga nti kale mwagiddiza era naye n'obateekako being in possession of a firearm nti wayina pistol kyamenya amateeka agaawa ne batagateekamu Kenya yennyini gye bagamba gye babasanze ku Riverside oba wa Ten na complaining anti wali abantu abayingidde waabwe bweru wa mateeka nga balina ne pistol Kenya ten na ba complaining nibano ne bachikola bwebati so bine bisango bya kujweteka obujwete si okugezaako okola gye bayita persecution Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.